Mama kino kibulangiti nkisaana. Nja kukyebakamu. Kasana anerike. Nga tena nkwata ki. Katalina. Mukaddaze baaba. Mukaddaze. Wanje? Eh mama atuuse. Mama wani? Mama wange. Eh azze. Ah, ni mukazi ono bannange. Bino byenkola mbireke. Kakati mama wo mwagazaaki. Eh. Eh. Ati lwaki oyogera ekyenkanidda? Nze ndi mukamaawo. Mama wange bw'aba azza abannyoko. Eki? Ekikata ekikuŋŋambisa ekyo. Njagala omunkimireko baaba wali ku kkubo. Nkimira ku maama ali awo. Tasobola kwambuka ate mulimu okuweta mulimu okudda eno munkimire lwaki onneegayiriza? Nedda mbuuza bubuuza. Njagala leero twogereko nga tukkaanye. Maama wo muzibe. Mukimaawo ddakiika ntono nnyo amakubo gamulemye okuweta kudda eno mbibugezezaako bimulaga bimulemye. Kati bambi nnyamba omuntu lwaki ompozesa? Nedda sitegeera. Wampandika ku mirimu gy'ava ajja atuuka awo. Ky'ogamba tasobola kutuuka wano we tusula? Oyagala munene sayidi kyali sayidi ki? Nedda sitegeera. Wampandika ku mirimu ebiri, wampandika okugenda okubona nnyoko akuzaala n'okumpandika ku bino. Mulagirire omugamba ajje wano nze ate n'ekirala kye neewuunya. Nze wampandiika naye omulimu gwe nasayininga gwakukola wano waka. Toddamu togezaako n'oddamu ne weekaza mbu gwe bakuwandiika. Eri omuntu ategeera sobola okuva ku makya n'agamba nti bano omukozi wuno muwandiike nga gwe osobola okuwandiika. Ani yankubira essimu? Mukazi munnange njagala okuva era obeerewo ng'ogamba abantu nti bannange nawamba wampamba. Ndi mu buwambe nabugumira. Togeze n'oddamu n'ogamba abantu mbu nakuwandiika nakuwandiika. Maama lino kyotegeeza wano ndikyereeta. Kabuuza ajjako. Wakola otya? Ky'ogamba nti kati saaza oli mu buwambe? Obwewedde emirimu. Oli mu buwambe? Ndawambibwa. Kati oba oli mu buwambe odira otya omuntu eyawamba omutume nnyoko? Gwe obwongo obutakola bulungi. Ndi ku kizibu, ndi ku kinene ekyawanga sikyalina kyakukola. Eriyo alina amagezi asobola okuwa omulimu gwe. Odira otya omuntu eyakuwamba omutume nnyoko? Nina ekyokukola namanyiira naakola ki? Ensi yankwata. Owulidde? Kakati maama wo sigenda. Kuyanzigira nkole ki? Ani yandeeta wano? Gwereeta. Ani yankubira essimu? Nze nakubira njagala muwala wo. Ani? Nakubira njagala muwala wo maama njagala ku mukozi mulina ku mukozi awo nti nimba ndi awo ngozi. Wankubira kati oyagala omukozi wa myaka 20. Ndi wemeka? Wangi? Ndi wemeka? Nze ekiwala ekito ekitibwa obutiri. Neekala naawe. Maama wo sigenda kumunona. Wabula kye ngenda okukuyambamu kiri ekintu kimu. Kwata essimu nkuyambe mukubireko mukulagirire. Ayinza okuba nga muzibe engeri gy'avudde eri ng'alaba ekkubo lyonna n'atuuka wano n'abulira. Omuntu omukulu azaala ggwe. Omuntu omukulu azaala ggwe. Nze nkimanyi bwanya nti oli ye muntu mukulu. Nze kubagamba nti nali nzaddeko ku mwana ne gamba nti no ki. Katalina, oyagala kuŋŋamba nti okukima wali mama wange kikweka kinene nnyo. Oyagala munene sayidi kyali sayidi ki? Awo ku kkubo. Mulagirire omugamba ajje wano. Ky'ogamba nti bwe nagenda ne munene zino zinsasula. Ye ate kya kyenjagala nkubuulire. Saagala ndowooza oba obadde ozze kunvuma magufa. Nze mmange yafa. Otandika okujja okuntijjirako mbu ligero ne mama wange. Katalina! Katalina! Mama wange azze ali wali wansi genda omunone. Wabula banna mama kwegamba ndowooza obadde mama obadde ozze kunduulira. Obadde ozze kunduula maama duula duula maama. Information yabo. Mama wange munnange. Kati nze olwokuba sirina mama wange obadde ozze kwagala kujja kunduulira buduulizi. Bw'oba kyobadde tokikola n'ogenda n'omwekimira okujja kuntataganya. Olwokuba okumanyira mbu otagenda no ne maama wo. Nyabo, omukazi avumye nyabo. Wabula olunaku lwerikeera ku makya ne ngamba nti nve wano. Simanyi lwe ndimala ku wano. Oba ndivaawo ddi wano?